era kyalese ebibuuzo bingi nti Mpuuga babadde bamwesunga ddanga bagamba tumugobye tutya naye nga banoonya nsonga nga tebakola ki tebagiraba ne tugamba Mpuuga omanyi waliwo omusajja omu yabadde ku leediyo n'agamba Kyagulanyi Nuupu eyagala abantu abakoppa Kyagulanyi nga walaba abantu abakola mu lukiiko lwa Buganda Kangezi boogera bajjayo eggono liri eryakabaka ng'ayogera n'aba Museveni abamu basanga boogera ne baagala bagegenye nga Mukenya bwe yali vice president waffe nayagala agegenye enjogera ya Museveni kuba ye mukama we kandi Kyagulanyi tuserevo nti ne Ssennyonyi bw'aba ayogera owulira ng'ayogera Rasita mwana gwe enguzi kati abantu bwe bati abasobola okugoberera Kyagulanyi ne bavunnama ne baweta ku nsingo kikyamu n'ekibi byonna nga basongaani ku Kyagulanyi Kyagulanyi bayagala kuba n'essaawa nga waliwo ekibuuzo ekyebuuzibwa oba komishona obukyusa otya oba komishona n'olujja ku Mpuuga nga tannakkiriza nti agenda naye agamba amateeka gamuprotecti nga talina walaga n'olonda komishona omulala ate n'olonda Zaake essaawa zino era wenja okakasiza nti bannayuganda tetukozesa mitwe gyaffe reasoning capacity yaffe ntono nnyo bannamitiana kuzzayo Zaake mu palamenti awenja mumanya nti Zaake byakoze mu constituency bimanyi nze saagala nnyo kulumba Zaake njagala kwogera nnyo ku Mpuuga naye lwaki kati kanjabule ku kifo kino lwaki yabali tasaanidde Zaake yali commission already ne bamujja ku kifo kyobwaki kyobwa commissioner ofuna bulungi Zaake alina history yakwatako Nawango wano we Makerere ekikola kya Nawange kwali kwongeza tuition we Makerere kyali kikyamu naye omubaka wa parliament tolina ate kukwata official Matayi nakuba emboko ze ezo tuzimanya Zaake najja n'alabisa Kinyamatama n'amuvuma n'amuyita malaaya omubaka wa parliament gwe muwa akalulu asobola okukola omubaka wa parliament n'amugamba nti ki malaaya Zaake ukama emboko zafunye obufujjo nze sizibaana muwendo era zijjuza n'ettata n'okwasajja abakubiddwako ntukano gandi bagenda kukola ki fane nga lwaki poliisi ekkuba bwetyo ng'oli mubaka bagamba balina engeri gye bataddewo n'embeera nti bannansi balowooze nti bw'ozoganya ennyo poliisi n'ekkwata n'ekusibaasiba ne bakuba kibooko n'obeera nnyo mu mawulire olwo okola ne palamenti n'ekola ekintu eky'ekisimu ne badda mu kuteesa Zaake yavumye ono Zaake yakubye ono naye nga ebintu ebiruma abantu nga ffe baffe kakiri nti nfuufe tukuba mazzi tunywa wamu n'ente amasomero ga Mbirigo otambula mayiro 8 ebyo tebabyogerako wadde nno wadde bisinyako waliwulidde nti kale kati commissioner gwe bagenda okulonda Yensobuga Paul ne tumanya nti kale waliwo awo buli omu alina yikosheya mu kibiina naye Zaake y'omu gwe bagoba ate Zaake y'omu gwe bazza Ssennyonyi gwe bajja kubwa commissioner kubwani Ssennyonyi yali ali ku kifo kya yali ku kya ekyo yali anoonyereza ku sente zino kati bamujja kwawo ne bamuzza ku kyaki ku kyaloopu so tuleetawo ekibuuzo nti ekibiina kyabamukwano naŋŋanda Ssennyonyi alina waayita gundi nkozesa bamukwano ekyananda kankireke ebifo ebinene saagirane na kompuleeni yonna kukyusa komishona bamu bukyamu bamutya naye nga baleese omuntu omulala atali ani Zaake olwedde abadde mu kintu ekyo nkwaniriza ku ER News UG amanyi bampita ambassador wakabi twabagamba mu biseera ebyenjawulo mu nnaku ez'enjawulo tukuleetera abantu ab'enjawulo naye ate ye Dr. Katongole Charles Mugisha ate ye ensonga zino zikwasira ddala n'amaanyi okubanga atuwa endowooza nga ye munnabyabufuzi ajja 2026 mu Busiro mu Busiro North era ng'agamba nti ajjayo omukulu Paul Nsobuga olw'ebigendererwa bye byalaba nti no ate byamugisha byandikirawo ku byajja nabyo era ng'agamba nti yali ku muntu wa wansi operation muntu wa wansi kwekiikirira so ensonga ezo zonna y'ensonga lwaki Dr. Katongole Mugisha Charles yajja n'ensonga ezo so ate nga munnabyabufuzi abeerawo kubanga attanya ensonga ezitambula mu ggwanga so waba koogeddeko ebiseera ebisinga abantu abamu oluusi mumutwala nti no abatayagala gundi so ebandowooza nga ye munnabyabufuzi olw'okuba nti naye ayina endaba gy'alabamu so mukulu Dr. Mugisha Katongole Charles sooka abantu obabuuzeeko ate era twongere ensonga maaso ssebo neyenza nnyo okumpa omukisa guno okuba nga mbuuzaako eggwanga nze Charles Mugisha Katongole
Sajja omusawo mutendeke kuva wane Mulago ku University ye Makerere ne Go University. Era nga nzijanjaba abantu. Ndi munabya bufuzi yasalawo okujja n'omulamo gw'abantu bawansi okwekikirira okusobola okwerwanirira. Era nga si kweyagaliza si gamba nti oba kwagala funa sente kuba ndi musajja at least omuntu omuyivu omuntu alina profession y'obusawo sobola okukola sente mu busawo bulungi naye nazikola ntya nga abantu bange banyigirizibwa. Nga ne bannabyabufuzi betulonda twalirowoozezza nti basobola okujja babererewo omuntu wa wansi. Ate be batuuka bakolera bibiina bya bufuzi. Nenjagala ndito omulamu ogw'enjawulo nti abantu bawansi katwekiikirira osanga tunasobola okwerwanirira. Era nga basis kwenkiwa nti abakungu tubalonze ebbanga ddene naye tebasobodde kutuyamba. Naddala ffe mu Busiro North abakungu tubadde nabo abamala. Ne bannabyabufuzi kati ne tuva mu BNR mu tutakole mu ba Nuupa bagamba Kyagulanyi Ambulera bw'ogira batiikinga nabo ne tubalaba. Naye amazima tebalina tebasobodde kukola ki? Basobodde kubanga abantu kubajjayo ebiroto by'abantu yadde bikolako kwota. So Mugisha Charles tongole n'ensawo tujje n'abantu bawansi twekiikirire twewe ku mukisa. Wow. Ensonga zino omayiru litwayogera ku nsonga za Mpuuga abantu ne bagamba nti yegwa oyogera ngani ffe tumanyi ekimu kyokka Bobi Wine era twagamba nti Bobi Wine ajja kulabisa buli omu atuvuddemu mu kibiina kyaffe. Yegwo kati gwe Mugisha lwaki togenda mu busabu bwo n'obeera mu busabu ki ekikuleeta mu by'obufuzi bangi ne batera nga baleeta comments ez'enjawulo. So finally omukulu Mpuuga bamugobedde ddala era ekifo bakiwadde mukulu zaake yakikulira awo wennyini wenzija sijja nakwenda kumalayo. Kiri gwe Mugisha omusawo kitogenda mu busawo n'ova mu by'obufuzi. Bano ab'omukulu tasobya ffe tugoberera Kyagulanyi alabisa kwegamba ekinnuma nti okukyusa eggwanga nnyonta ya buli omu. Kino mu Uganda kakati okujjako omuntu atalina kyamanyi atagoberera agenda maaso mu ggwanga. Naye okukyusa eggwanga si kwa Kyagulanyi si kwa mmwe abawagira ennyo Nuupu ba social media gambulaze oba babeera ku social media ne muvuma abantu. Buli muntu obulumi abulina gwolowooza obuba bungi nnyo singa ow'abalala notuuka ne level nti omuntu ayawukana nawe idea oyagala omwataakinge buki bwataakinzi. Naye nga ga amazima bwe tudda ku nsonga ya okulabisa Mpuuga nze ensonga ya Mpuuga eyo era kyengenda otandikirako olwaleero. Engoba gye bamugobye yalaze irregularity obutamanya bya bufuzi obugayaavu oba ntekemu n'obutayagaliza n'obukyayi ng'ani atayagaliza kati Kyagulanyi n'akakundike kwemba Nuupu abagisalirawo simanyi oba advisor oba Kyagulanyi nga muntu naye kyonna kye baasazewo kikyamu nnyo eri enkyukakyuka y'eggwanga lino. Nti ng'ava wano emabega n'agamba ebifo byonna bisatu byazze Mpuuga ng'abeeramu byabadde amulikomendinga n'agamba nti bamuwe Mpuuga ajjasobola wanajjasobolawo ate sayakakana ogamba nti tayagaliza. Ekyokubiri era yagamba Mpuuga waba alaba nti no ekintu yakikolamu obutamanya asobola okujja mu nnyumba oba mu kibiina ng'akakiiko niyeetondera eggwanga niyeetondera abantu. Omanyi lwaki Kyagulanyi tebalina buzibu Mpuuga teyasobola kikola. Omanyi lwaki Kyagulanyi namutuma president wa social media essaawa eno ate okuva emabega yonna yali president wange naye na president wange ovuko omulembe Mutebyani ne Kyagulanyi naye kati essaawa zino muyita president wa social media kubanga ye yagoberera social media n'akera ku makya n'abaga ekiwandiiko. Bwe yali badde nga Mpuuga y'okwetonda ngamba Kyagulanyi yadde alina okujja ewa Mpuuga n'akola ki neyeetonda kuba yamusiigeko omusajja gwe bawadde ssente ez'akasiimu gwe nojja n'ogamba nti zanguzi notakoma ku ekyo n'ogamba azizzeyo n'okulizayininga akole ki abaffe. Njagala mbuuza wano ebibuuzo bibiri oba bisatu. Sente ze bakuwadde nga basajja bamaze oziyisa bo nga Parliamentary Commission erina obuyinza obuyisa sente ezo bw'ozizzaayo zigenda waani zirina we zigasiza omuwi w'omusolo nti zigenda zimba ddwaliro zigenda zimba luguudo badde nga mbere oba oziddiza bali abakungu ba Museveni bo bekkuse kuba olwedde bazisayinize nti zagenze waani ewa rope kati kitegeeza ozibaddiza we bamanyi bazirya kitegeeza alina agamba nti Mpuuga azizzeeyo oyagaliza abakungu ba Museveni okusinga Mpuuga opposition so nga ate opposition erina naye abagironda kiri kyenzizeko ffenna twagala enkyukakyuka twagala n'abantu abalonda aba opposition era bafiiringe nti bye tulonda
tubijjamu omulamwa so milioni ebyo bitano singa Mpuuga yagenze nabye Masaka ne bwaba tayambye balonzi kati ngazi waffe mu Busiro North Kakiri na Mayumba ne Masuulita enkuba yazze netikula mayumba g'abantu singa Mpuuga abadde mubaka oludde obunga alina milioni ebyo bitano yaligambye abantu abatikkudde ennyumba kambawo obuyambi bwemuweeyo ebbaati ne bwatakola ekyo n'agamba kanzimbe woteeri era abantu b'omu constituency ye bajja ne bakola ki ne bakola emirimu ku woteeri eyo ne bwaba azimbe farm agabira emirimu abatuuze ab'omuki ab'omu constituency naye kati gwe ngamba azindiza abakungu ba Museveni oba bazirya bakola ki be bamanyi ekyo kikolwa kikyamu nnyo nga ne principal yennyini Kyagulanyi yatugamba ssente mu omusolo bagibawa mugirye lwansonga ne bagibazirira esigala yaabwe kugamba waliwo kye bayita okufuuka ekiso ky'embuzi n'otunuulira omubaazi n'olekerera omussi singa principal ne nupu n'aba opposition yonna nga yabadde eyagala kulwanyisa kintu ekyo ebadde evumirira nnyo kali akakiiko akagabye ssente ezo n'engeri gye kazigaba kuba tekawa Mpuuga yekka n'abalala kakola ki kabawa kyalibadde ekivume newawo okulemesa kali akakiiko oba kali n'agenda mu kkooti kuba ekintu bwe kiba nga enguzi mu Uganda musango ne wabira akakiiko ako okuba nga kagaba enguzi ne katuuka n'extent egabiramu n'aba opposition naye ne batalumba Mpuuga nga muki nga muntu era kyalesa ebibuuzo bingi nti Mpuuga babadde bamwesunga dda nga bagamba tumugobye tutya naye nga banoonya nsonga nga tebakola ki tebagiraba ne tugamba Mpuuga omanyi waliwo omusajja omwe yabadde ku radio n'agamba Kyagulanyi Nuupu eyagala abantu abakoppa Kyagulanyi nga walaba abantu abakola mu lukiiko lwa Buganda Kangezi boogera bajjayo eggono liri eryakabaka ng'ayogera n'aba Museveni abamu basanga boogera ne baagala beegenye nga Mukenya bwe yali vice president waffe nayagala ageegenye enjogera ya Museveni kuba ye mukama we kandi Kyagulanyi yetuserevo nti ne Ssennyonyi bw'aba ayogera owulira ng'ayogera Rasita mwana gwe enguzi kati abantu bwe bati abasobola okugoberera Kyagulanyi ne bavunnama ne baleeta ku nsingo kikyamu n'ekibi byonna nga basongaani ku Kyagulanyi Kyagulanyi bayagala kuba n'essaawa nga waliwo ekibuuzo ekyebuuzibwa oba komishona obukyusa otya owa komishona n'olujjako Mpuuga nga tannakkiriza nti agenda naye agamba amateeka gamuprotecti nga talina walaga n'olonda komishona omulala ate n'olonda Zaake essaawa zino era wenjo kakasiza nti bannayuganda tetukozesa mitwe gyaffe reasoning capacity yaffe ntono nnyo bannamitiana kuzzayo Zaake mu palamenti awo nja mmanya nti bemwakolaki Zaake byakoze mu constituency bimanyi nze saagala nnyo kulumba Zaake njagala kwogera nnyo ku Mpuuga naye lwaki kati kanjogere ku kifo kino lwaki yabali tasaanidde Zaake yali commission already ne bamujja ku kifo kyobwaki kyobwa commissioner ofuna bulungi Zaake alina history yakwatako Nawango wane we Makerere ekikolwa kya Nawange kwali kwongeza tuition we Makerere kyali kikyamu naye omubaka wa parliament tolina atakwata official Matayi nakuba emboko ze ezo tuzimanya Zaake najja n'alabisa Kinyamatama n'amuvuma n'amuyita malaya omubaka wa parliament gwe muwa akalulu asobola okukola omubaka wa parliament n'amugamba nti ki malaya Zaake ukama emboko zafunye obufujjo nze sizibaana muwendo era zijjuza n'ettata n'okwasajja abakubiddwako ntukano gandi bagenda kukola ki fane nga baki poliisi ekkuba bwete ng'oli mubaka kagamba balina engeri gye bataddewo n'embeera nti bannansi balowooze nti bw'ozoganya ennyo poliisi n'ekkwata n'ekusibaasiba ne bakuba kibooko n'obeera nnyo mu mawulire olwoba okola ne palamenti n'ekola ekintu eky'ekisimu ne badda mu kuteesa Zaake yavumya ono Zaake yakubye ono naye nga ebintu ebiruma abantu nga ffe baffe Kakiri nti nfuufe tukuba mazzi tunywa wamu n'ente amasomero ga Mbirigo otambula mayiro 8 ebyo tebabyogerako wadde nno wadde bisinyaako waba ogenda owulira nti waliwo omusolo omupya oguzze bava ku musolo guyisa oguyamba gavumenti nga badda ku Zaake byakoze so awo wennyini wenzija nti okuddira Mpuuga nga tanaba nakukkiriza nti obwa komishona buvuddeko ne mulonda komishona omuki omulala ekikolwa kiba kya kibiina kitalaze bukugu mu bukulembeze ate nga batudde ne komiti gye bayita neeke anti kati no matter ebiseera ebisinga awonjaleeta example ya President Museveni Museveni ajja n'abawuddisiza n'agamba NRM yatudde n'esalawo teri mukulembeze n'omaasalawo avuganya ku bwani kuba chairman bwe NRM naye nga ekituufu bali abatudde si baba basazeewo wabula ye Museveni kyaba yasazeewo kye baba bakoze eki bagendeddeko nti ebibiina by'obufuzi awo wennyini we mu ebibiina by'obufuzi biddidde eggwanga lyaffe politics n'agenda mu bibiina by'obufuzi completely nga n'abagoberezi bava mu kugoberera ebinaabayamba ne batandika kugoberera kino kyekibiina kyange so kino singa kiri ekitali kyange kati dictatorship Museveni yabadde yaleeta nti ewuwe asalawo kyasazeewo ne kigenda ate kati ekutwazivasinze ne mu opposition
Zaake yagambye agenda fuba nnyo nga bwe bamwesize obutaswaza kibiina kye era alina okukola ebiina okukolebwa mu kibiina nga birina okuba bitwala ekibiina mu maaso singa abalala ate abakisula obusozi. Tajja kiswaza ye kubanga kikyo kyagala ennono yakyo olina okuba nga oli muvunnami mulungi nga Kyagulanyi bw'ayogera tasobola ki tasobya. That's principle number 1. Olina okuba ng'abaana abali ku social media naye bavuma omuntu ne bamutuuka ne mubyenda nga bavuma akitiibwa kangeze nga Katikkiro nga Mpuuga nga Abedi Bwanika bwe talina bagambako bala abataata muvumo olina jjiwa muki muliro. Olina okuba nga bw'oba oyogera okulembezaamu kali akagambo ffe nga abavubuka ffe nga Abaganda okitegeera. So eri yonna principles ezo Zaaka zisobola bulungi lode tumulabye. Olina okuba nga bw'osanga poliisi ng'egamba nti mulinnyawo tujja bakubatya gaasi gw'ogamba abaana mukwate amayinja mukole ki mulumbewo. In other words oyo politician wa violence era ennono z'ekibiina ezo ajja zigoberera ne ennono zaffe abaagala okukyusa eggwanga mu ddembe kwegamba mu mbeera liva mu Museveni zimuyagende naye nga enkyukakyuka ezze nayo eraga nti enkulembeze era y'abajentu oyo Zaaka atajja gisobola. Wabula ennono zino ez'okuba okugoberera obugoberezi nti abaana mugende mwekalakaasa enkya ne bateeka mu 50 nga muli 50 ne bavaayo 8 7 ne bakola ki ne basigalayo emyaka 3 kwamba politics okukuma omuliro ne false excitement oyo Zaaka ajja mutuukiriza era amusobola. Ne politics okununula eggwanga lyaffe kye tuyita okwambala engule nga principle yakyogeranga awo eranze amba mukubyemu ebituli at least naffe tulina ababaka bangi abanupu betwalonda. Tulina Nsubuga Pe waffe Busiro gwengenda okujja mu parliament tulina Abakyalisi Nyeko tulina Babete Ethero Nalima twaliwulidde nti kale kati commissioner gwe bagenda okulonda ye Nsubuga Paul ne tumanya nti kale waliwo awo buli omu alina yikosheya mu kibiina naye Zaaka eyo omu gwe bagoba ate Zaaka eyo omu gwe bazza Ssennyonyi gwe bajja kubwa commissioner kubwa Ssennyonyi yali ali ku kifo kya yali ku kya is it ekyo yali anoonyereza ku sente zino kati bamujja kwawo ne bamuzza ku kyaki ku kyalopo. So tuleetawo ekibuuzo nti ekibiina kyabamukwano nanganda oba kyebipeerende ate Ssennyonyi alina waayita gundi nkozesa bamukwano. Okay, ekyananda kankireke ebifo ebinene saagirane na complain yonna kukyusa commissioner wa mu bukyamu bamutya naye nga baleese omuntu omulala ataliyani Zaake olwedde abadde mu kintu ekyo nga yakigobwamu kodda ng'alina ne violence erikkiriye ezeekola ki etegeerekeka. Nti kakati kyogamba abantu bebawadde tebasaanidde kubanga babawa maybe okusinziira ku bye bakola n'obusobozi oba oliawo ne bali bennyininyini nga bagambye nti balina akakiiko ka NEC oba organization yaabwe oba organ bikoze bitya nti batulanga abali mu pate bonna ne babaleeta nti okusinziira ku mbeera eriwo omuntu bw'ati n'obwati tumuwe oba tebeesalirawo nga bo anti kati ekyo kirina kigambye dda awo Kabaka waani Museveni kaatusiba nti bana NRM baasalawo tebalonda chairman okakasa bana NRM basobola kulonda chairman omanya ebibiina by'obufuzi birina obufere bwe bukola n'okuwuddisa bannansi. Nze ntera kuwa example ewaffe Busiro North twalina vice president n'ayisa bulungi nti ekkomo ku bisanja likole ki liveewo naye nga naye mutima gwe takyagala wabula President Museveni kyagambye naye bamawulire gawandiika nti bonna bakkiriza kikole ki liveewo naye nga mutima gwe takola ki takyagala era n'ava ku bagoberezi babamu akalulu ku balonzi ne Galabuzi bwe yajja ow'ekitiibwa Nenisozi Galabuzi bwe yajja naye yayise ekkomo emyaka bagiveeko ki ekkomo naye nga naye mutima gwe teyali agadde omwana wa Nambi teyali agadde Museveni asigale ng'afuga ggwanga lino n'ekkomo live ne ku myaka naye olw'okuba nti akolera kibiina ate akukikolera Museveni amu-influence nze kati gwalawo obulabye ogamba Galabuzi yayagala naye nga naye teyakola ki yes kati awo tuli ne muno gwe togamba munneke yasazeewo Mpuuga abadde talina kugoberwa kyekituufu singa kabadde kusalawo ne kabadde kalulu ka kikungu nti Mpuuga mukyamu oba si mukyamu ndi mugumu Mpuuga yali badde talina nawanyenyezebwako kyogamba Mpuuga ssaawa zino alina obusobozi obugenda mu mateeka okuwaabira omugobanga takkiriza obanga tebakkaanyiza tannawaaba kubanga tannagoberwa ekifo kyala kiri waliwo chance okuba nti Zaake gwe babadde byoya byenswa Parliament tena kigazetinga kino kya kibiina naye Parliament tena kola ki tena kifectinga so essaawa zino oyinza okwesaalira naye
yani zakenga go wadebe yabyenswa ye na akyagubya agamba tebasobola kungoba kuba commissioner nga tebayise maki mateeka yaddenga nabo balina amateeka ge bayisemu era je binagwera sijja kwogera ku future perspective njaganya okwogera ku kyawedde ngamba nti Mpuuga yabali tasaanide gobebwa ne sente zenyini milioni 5 zibamuwanga akasiimo tezisaana kutumwa linnya lya nguzi n'ekintu ky'okuzizaayo kikyamu nnyo kuba bwazizaayo ziba tezinawe ziganyiddwa mulonzi era ziba zigenda ganyibwa bakungu b'NRM so mu buufu obwo ngamba Mpuuga sonyi waffe abettanira enkyukakyuka ey'abannabyabufuzi ab'omuggundu so si enkyukakyuka eya false excitement okuteeka abantu mu mbeera nti Museveni agenda tumuli bubi naye nga kubimutwala ate mubivuddeko kuba ebimu kubimutwala kuba na Mpuuga nga naye tumulina kubanga tuli kitole nga tetoyawulamu kati ngaze wendi wano wencriticizinga nti Kyagulanyi mukyamu ni musajja wa Nuupu okuva edda nedda singa sawa zino ngamba tuli bawamu tuli kitole ne tunawa kitole nga kitole kiba kiwerawo ekiti nga okibegulako ettama ekyo tekisoboka kitegeeza katulina mu side egamba nti Mpuuga ye mutuufu nga bw'owulidde Abedi Bwanika babaddeko ku radio olwaleero bemulya ddala nga abuulira zaake nti ekifo kyalina akina mu bukyamu so nga ebyonna tebyali baddewo bwe tuba twaga otwala eggwanga mu maaso tulina kuba nga twekutte kitole kati bwe tuba ate ebintu byennyini bye tukola ffe byawudde bwawuzi Uganda empya mba simanyi watugenda gisanga so nga ate tetwali agadde embeera ya Museveni zimukusigala ng'esigalawo teri muna Uganda yali agadde Museveni kututa ate muhoozi atukwate ekyo tekiriwo ate nga naye kakati ekituufu kyekiriwa kubanga tulaba nti Muhoozi naye ali biza alinga anoonya akalulu kati anoonya obuganzi Muhoozi anoonya obuganzi ate abalinga abawerekera Muhoozi ate be bamu abawerekeranga Museveni katego kyakali awo kazanyo kyakali awo awo nja kugamba bwenti nti bannayuganda obwavu bugenze butuluma ne butulukane ku magomba kati ebisanzi singa omuntu omwavu tabala choice agobererawo wali kaki ekyo kyennyini kyenabune ngamba nze kyali singenda kukola ekisinde ekyange era kisinde Busiro North kitambula bakita operation bantu wansi kwekiikirira okusobola okwerwanirira kubanga buli bwogoberera balowooza nti ogoberera kulya nawe atali sente balowooza ogoberera nekola ki kulya kati ne Muhoozi alina group ezimugoberera za category 3 waliwo abantu abagamba nti tujja funayo akasente ono geno sente azikola ki azirina abo bavaawo tulinayo abatalina ssuubi nga NRM balaba erima abakungu biri ebikungu omanyi NRM yo erima abasajja abakadde abawuza ffe twalwana entalo tebalina ng'egyo babyagissensera bulungi gibeera wakati ne bagamba katusendiko omuvubuka tusigale nga tulira mu NRM naye nga tulira kuki ku muvubuka yokka tugenda naye eri awo ne mubaamu ne bana abatalina we bagwa bagamba kati tuna Kyagulanyi naye ebintu enkola gyakoze ebintu eraga lwatu kitakyasobola kuvuganya ani 7 so kati tetulina kyakukola katugoberere bugoberezi naye nga amazima ye Munnayuganda omutuufu alina omutima ogwagaliza eggwanga nganzi tosobola kwagala ggwanga lye Museveni alite nga likolokasa emyaka 4 likwasibwe mutabani we kitegeeza eggwanga lyammwe mulitunze mulisuubuzza ate n'ekirala kyenje ejja kuba ntono kuba principles n'ennono ze zimu n'ebikonge ebigenda okuba mu gavumenti eri bijja kuseera bibiri ne mweno so nga ate Uganda gye twetaaga twaba tutaaga gavumenti empya nga ne bw'obaawo opposition naye ng'oli mu gavumenti ene eriwo mu mpya tojja ekyo kubanga opposition nako ka gavumenti kato mu gavumenti ennene kyobulaba abantu akulisizinga ennyo Mpuuga wenzija nti opposition sente zeefuna okuviira ddala ku Kyagulanyi sente ezamuweebwa nga okuba n'ababaka mu parliament zali billion 1.2 billion ngani yazimu government ezimu etya that is very official even it is gazetted nti buli kibiina bakiwa sente ekitwala omubaka mu parliament kati Nuupu yasinga ababaka abangi mu parliament nga opposition party era yafuna 1.2 billion ku sente y'omulimu muki omusolo naye ezo kati simbi era si corruption ne bafuna ne emmotoka buli mubaka yadde wa Nuupu yali wanisa omukono nga nawiddeho wane Canada abadokita beekalakazana nawe ne batuwa sente nnyingi ate abantu babonaabona nasubira nga ababaka aba opposition abakkiriza nti twagala Mpuuga sente zembi nnyo zanguzi bayadde wanika ku mikono ne bagamba emiliyoni 2 batuwa byaki nga bannansi tekyafuna emitwalo ameka 2 ne bwe ekyo kyabalema okudefendinga ne babanga benefit bazifuna bulungi okuva ku 1.2 billion ezagenda mu pate ya Nuupu okuva ku miliyoni 2 ezaweebwa ababaka abo okugula emmotoka
ne sente ndazo bafuna zima baita pa PDM bayina ngeri je baziyita obusimu nga bayina je balaze ku mirimu gya parliament sente empitirivu nnyo munansi zatakola ki zona nanga tazina ziyambira munansi so beba nga bakkirizo zifuna bave ku mpuuga ne wana abavudde mu nuupu ne wana nga bamugoye ku commissioner nga basakisidize munye bamugoba fabameyo ekyo kikolwa tujja kirabanga ekikolwa ekyokulumba omuntu n'okukakanya amanyi g'omuntu so nga ate kizza amanyi g'enkyukakyuka yonna emabega yadoliwo FDC yadoliwa DP yadoliwa operation muntu wansi kwekikirira nganza atakkiriza mu bibiina ebyo byonna ndaba nga bigobera bugolezi mu 7 ekyo ekikolwa ekyokugoba mpuuga ng'omubbi ng'ate musajja watali innocent kikyamu kivumirirwa n'ate n'abaagala okutitibya muhoozi yadde ng'eno saga yonna weeri kintu kikyamu nnyo okubanga akozesa advantage nti bano bali mu kulwanagana so kati kawumbewumbe abalwanagana afune group ekola ki edde owuwe